abagaba balungi mbalamusizaako mwenna gamanya n'eddoboozi nze Kojja Bashir nga bulijjo olwaleero njagala mbanjulire ku products ezimu ze tulinako wano ogyeku otusa research center nga omanyi ki ky'ogenda okukimawo wabula bye singenda kwagera ku wano tekitegeeza nti tetubirina wabula jjangu buze ku ddwaliro lyaffe ojje weebuuze ojje tukujjanjabe tumanya era kye tunaba tetusobola kukolako era tujja kugamba amazima nti ekyo tetusobola kikola ki kikolako wow kakati katusoke ne sweet oil one sweet oil omulabye ono sweet oil yawoomesa akazannyo sweet oil ono ngayamba omukyala obutaba kipamba pamba ekiri awe kitali mu kanongoosa konna ono sweet oil awoomesa omukyala era omukyala awakwata ku musajja wo nga yakozesa ka sweet oil kano tutegana genda ku ndagu mulekero nonyo ekifale ekira kibatalina bakulabula ono sweet oil akyusa omukyala n'oba ng'oli very sweet omusajja n'aba ng'akweyongeza neera neera temwerabira omusajja ajja kuba okukweyongeza mu sex gy'akoma okukwagala ate omusajja ajja kumukuba nti nno omumbo walinga mu sex oba ogenda kumutamwa kati ono sweet oil yakikolako okumusajjawo n'aba nga akuwoomerwa ekitapimika kati ka sweet oil kasubide nti tuli bumu ya kakati kano ka sweet oil ko nga kaba ka mitwalo etaano zokka tulina waneno ka digital cooling oil kano ke kongera ku balonga kakyalira ensiko mu bwangu mbagiro ne kaba nga ka okimaze ddobo kikubye kano tekazimbya tekalumya kano yo nga kano kaba ka mitwalo etaano zokka kachikuba mu bwangu mbagirawo tulinawo sabuni wa senga bamise jammy soap ono jammy soap ayamba omukyala obutafuna kusiiwa kusabuka butututu bubwabwa awonya candida ne infection n'okubigema oyo atannabifuna badokita baga singa bakyala bonna baali bakimanyi buli mukyala nti akwesa agayigaga golukale ono bwafuiso nonavayo nafuiso nabwavayo omukyala lino buli mukyala ndibadde ne sabuni ono lwaki Chomchala linaga wadega guwabu kaba wasta manafu isawu. Gabakitia gege agarika mkatevunya gatambula. Gwatayna wajeno sana ofiso kusuru guwe kubogu nungu kudira. Guhira gabakitia gabali kono wadage wali kawo nusikanika. Na wabigula nugenda nangu. Wakua katuna tune bitundu ya chale biecha mabigu miro oburumi. Nyobo finye chance kandido kweyo leka ofuno kusivo kwa manyi bifine biecha ama. Bundu wa mazaganinga mataga fude. Fuzi musuru gujia kubala agarerusi nga gunya nyo. Hapa mnaba ngafobu tukamua kaswa karika. Katalina ekyenna kwa bamba tukano kamanyira ne bawoza ke kasukayo no omukyali nno mutatakidwa kuva mu kasu akasako kalina engeri gye kattamu appetite y'omwagalwa watenga tekyogerekeka tehani omunyaka solo kimutira muli nga tayina bwaki kugamba kati omukyala yakozesa bonni wa fono tuli nsingene yadda akabwa yadda akasu mbekino ebyekyama ba fresh and clean nga atali mu kali abami ketwetaaga kali so nono ye jammy soap. Akano tulinawo kebayise water flush akuta kati buli mukyala buli nti ayagala kupisukako adduka butereevu kwefunira water flush. Water flush ono ayamba omukyala obutaba nabukalu ayamba omukyala okubanga opisuka ku mazzi omwagala amazzi naba nga wagayoyeza bwoga muwera wagayoyeza bwoga muwera ono ye water flush. Water flush nga bawa mitwalo ebiri kitundu zokka mbagambye jammy soap ye abawa mutwalo gumu gwokka kasube tuli bumu kano keka tighting water super tighting water kano kuka makinga tight kaba ka mutwalo gumu kitundu zokka kano nga kaku makinga tight mudakika 15 kaba katandiseko ddo kikola kano omuteri musajja agenda kwenga omukyala mugazi kutama mwagalu wawo no buli mukyala muzi musajja yina yetaga mukyala ali tight so kano kajja kuyamba ko bulungi nnyo okufunza oba okuteeka empale yo kukyalani ebenge ekwata bulungi omwagalu wawo ne mumimira ddala bulungi nnyo wow abakyala abagala okukola amatama abagala makola matama n'abaami abagala okwongera kuzubbula kano bakayise ka anaconda kano anaconda kajja kuyambirako ddala bulungi nnyo kano kageza matama ate nga kamekinga ne zubbula okubanga kyekyo kigalo kano kanaconda kaba ka mitwalo mukaaga zokka
Kansubidenti tulivumu. Ya. Nzize kochi. Nina wanino get ready for sex massaging oil. Oh no. Ona ayamba chi. Ayamba abakala nukwete ikateka. Get ready body massaging oil. Bano abachala basitu kangoku ntiko. Kano omusajja wabanga badaka kumassaging siza bulungi. Akakui massaging wena boze kuchitebe tuka nyonyora. Akaku massaging sa wena. Wena agendo kuvako wamango yoya zubula. Ogendo kulekeda oku massaging ngoyo ya zubula. Kano bubanga abagala na mukatade mulavu ya mwe. Kalina change. Omuchala soka kwisanga massaging omusajja n'omusajja soka kwisanga massaging omuchala. Kano kajja kuyambako kusumula feelings zozo nezi bade zekweka. Kano. Ngakaba kameka kamitwala ebiri. Joka. Kano. Kasubire tulibomu. Wow. Tulina oka coffee mixture. Kano, kaba kankumi tano. Abana bakolola gwe kenyine ekifuba kikulemeddeko lubyamira. Kano kajja kuyambira ddala kunkumi ezo. Tano zokka. Obengo olyoti. Otuusa Hub Research Center yezzebba malako nako. Temwerabira tusitudi waneno kwa Ivory Plaza. Opposite Pioneer Mall Parking. Oba ekyoyinza enjogere nyango izo gamba. Tituli ku emanju wa Pioneer Mall. Nga kuka polisi au. Tunula opposite. Ogenda kulaba ekizimbe kiriko nti Ivory Plaza. Ya linya madala ku level 3, room 13. Lujja kuba olaba n'ebipande ebijja bikulagirira nti otuse Hub Research Center. Kasubire tulibomu. Ya tulina wano enkumbi. Eno y'enkumbi erimu buli kirungo kyonna. Omusichala bwakwata ku mwami wona amusumuze n'enkumbi. Musibule mukubire jambo bayi oyaba wedde. Nonya ekifale ekirala. Omuntu kasitotuka mu ofisi ya Kojja kiba kiwedde. Ono enkumbi esimula omwagalwawo. Nawulyanga flying away in the sky. Omuchala akwesezza enkumbi eno abakigalo y'omusajja abawo afuseewo binafsi. By the way, mu bintu bye tulina ebikwata omwagalwa webiti mu ngalo zitaano, tulina enkumbi, sweet oil, love potion. Bino bisatu omwami we aba atudde ku masiga asatu bwati nga gumidde nga wo binafsi. So sweet oil akuwomesa nakuteeka mu kali omwagalwa ukatagenda sisinkana mu bakikyala balala. Kano. Enkumbi najisemuza mwanga nabanga afuse uwo binafsi ene enkumbi. Love potion. Eno buli kamunji kala byeko ne yebanje yekoka kuwa. Ngwe mutula ne mutesa che muteseza ko chimuba ku mchichwa ku bongo teri ayinza mu chusa buli chimwaga ba madam ya chiganye sweet heart echo ya chiganye echo sweet heart yanganye. Kano, kakola bilala bingi kwa gamba kano mboka kozesa. Ko omwami wu abali mungalo zo tano. Aba fuse wansa wabanga obo mchala wu. Abanga guosa sude wabwe. Kano. Katika kano kaba kamitwala abiri mwebili zoka. Songa enkumbi yo eba ya mitwalo ebiri chitundu zoka. Sweet oil aba wa mitwalo etano. Kasubile tulibomu. Waluhu bantu banji. Aba fumbe kila nagasirani. Nobanga gwo buli kyokwatako kye kigaana, buli kyokwatako tekigenda, sente zikuyita mu ngalo, bwakwetika, n'ekyotakoze buli kimu bannanya gwe, olina gotaina kye wakola, buli mwaga makasajja ko kantama, akakazi ako kantama, ekikazi kyo kyantama olina olutwe, ebyo gwe tubirina. Ebikuggyako agasirani amaloge fitina obujja n'obukyayi, bino ebyogo bye tulina, biba bisatu. Obiraba. Bino, bisobola okukyusiza dunia, bisobola okukyusiza ensi, n'ofuuka bon omupya. Kakati ng'ono ye kyambuluzi. Ono ye ajja kwambululako agasirani amalogo efitina obujja n'obukyayi entwe, edduka eddyesindiikiriza eribuuke byonna, ebikolimo byonna, agakwa gonna. Sengino mpeo za chika, ze zansiba siba. Bik, ono chambulu zitabimanyi. Chambulu zono. Ye, akwambula kagasirani gonera bw'omunaaba. Toba na kasirani ya denak. Na kamu, atela toba na mukisa. Yesonga lwaki tubitunda bisatu. Ntiono bw'omala omunaaba. Toba na kasirani ya denak. Na kamu, atela toba na mukisa.
wabula obanga ka baby akakazaalwa nolwekyo omala okwemba mulaka gasenyu gonnaga kutambuliddeko kumala biseera nolyoka ofuna ono gwe bayise bowolola nabbulula emikisa gyo giri Allah gye yakuleeta najyo ku nsi egibadde gyagootaanyizibwa abalabe ababi mu myoyo abalaba ab'ekyama n'ab'olwatu abakusinikira wamu n'abakusibira ttaafu kati ki ono ye bowolola yabbulula emikisa gyo nodda bupya giri egy'okwagalwa egy'okuganja egy'okufuna egy'okuweebwa egy'okulaakulana egy'o Kwa gamba buli kimu ne kibanga kidda bupya ono bowolola akwambaza emikisa gyo ne giterera bulungi nnyo maridadi sana. Songa ate bw'omala okunaaba bowolola ono then n'olyoka onaaba mubookira nnyonyi. Olwo buli kirungi kyonna ne kibuuka nga kijje kigwa ku ggwe. Buli kirungi kyonna abaali baakukyawa abakomawo. Abaali baakukyawa abakomawo ebirungi ebibadde byakudduka ne bikusenguka bidda buli kirungi kyonna ekipya n'ebikadde byonna ebirunga birungi bibuuka bigwa ku ggwe ono ye bowolola kansubire tuli bumu akati awamu bino ebyogo ebibanga bya 15 lwaki njogera price newala muntu ankubira ate ng'abuuza kyogo kya sente mmeka mbyogedde kiba kya 15 biba ebyogo bisatu kansubire tulibomu yap kakati kano kano kaba abachala abanonyeza oluzadde nilibula kano kajja kuyambako okuba nti nno kakufunisa ka pro ka fertilizing amaji amaji ago gabadde gabula nga gagamba tofuna lubuto kano ka fertilizing amaji noba ngogenda kufuna olubuto mu bwangu naye tuku advising nga tonda bakozesa kano kyandi badde kirungi nosoka noyo zenseke nga weyambisa eddagala lino eryoza mu nseke lino lijja kuoza balita tubes fropping tube lino lijja kuyambako kuoza mu nseke ogenda okukozesa lino wammanga amaji gayita wawe wave gadduka speed okubanga okola olubuto ngubenga olufuna kalino so abamaze banga sifuna baby nkwegeiridde gwayagala okufuna omwana gwayagala okufuna olubuto nkwegeiridde tobeere eyo tokuba simu kubibuuliza ku simu jangu mu office twogere ensonga y'okufuna olubuto nga zinnene tojja kyetujja gisolovinga ng'okubye bukubi ssimu wabula tambula ojje ku kitebe ojje oyogere n'abakugu kubanga ensonga lwaki tofuna lubuto nsonga nnene era nnyingi kakati we tubeera ojja mu office tuba tugenda kwogera tumanye ekizibu ekyo kiva ku ki tukisalira amagezi kansubire tuli bumu so bino bikola ku mbuto kufuna lubuto ya tuli bumu ya ebyogombe maze kakati tulina wano ka heavy appetizing juice kano kayamba omukyala onomwami abatalina appetite ya kwegatta wamu n'abamu kamanyo bayambako okufuna appetite y'okulya kati kalino nnyo okuleeta appetite y'okulya ate era ne kaleeta n'appetite ya sex nobanga oyingira mu kikolwa ng'onyumirwa buli lw'oliyingira mu kikolwa ng'oyagala ng'era onyumirwa kikuleetera okuwa omwagalwa wo obudde n'omusanyusa ate buli lw'oliyingira mu kikolwa nga weekase bwekasi munnange tebakugeya tebakunyumyako omukyala tanyiiga omusajja tanyiiga tojja kikola kibeere perfect mufunze omwagalwa otajja mumusanyusa kubanga okiyingidde toyagala so kano ka heavy appetizing juice kajja kuyambako bulungi nnyo okuba nti nno oba oyingira mu kikolwa kaba ka 2 zoka nihinga dose abami bubo buchupa buno buna ata abakyala bubo buchupa buno butano ngoli okubaira kigalo bot kansubire tuli bumu kakati abantu abalina pressure lino lyeddagala lya pressure eddagala lya pressure lijja kuyambako okubalansinga pressure yo eyiwonya pressure eya wansi n'eya waggulu noba nga pressure yo eri nomo tofiire eyo mwagalwawo maama wo taata wo ani senga wo jajjaawo tebafa pressure lino eddagala ligenda kuyambako ono wano pressure tugiwonyeza ddala jangu weekoleko mukwano jangu weejjanjabe lino liddagala lya pressure tulinawo eddagala lya sinus
abalina sinuses oziro okuba emyasi lino lijja kuyambako okugobera kwa ddala sinuses lino ate nga tewerabira lino lyo lya athema oziyira olina ofuna ataaka wano athema tumuwonyeza ddala jangu ku office tuogere tulabe kikulumidde banga kye athema kumaze ko banga ki ojja kubanga owonera ddala bulungi nnyo malidadi sana abaomi ono spaghetti kamanya mani power lino liriyo gawaya yomusajja okuba kamu lino likuletera okwewaana abakyala nebagamba omukyala teri mukazi agenda kumatiriza ku lutu emu era sebo wange obanga okuba kalutu kamu manya omwana w'abandi okonya mukonye omusajja ajjudde atalisikira nina okuba lutu 8 9 10 lutu 2 3 ano kati ono spaghetti kamanya mani power yagenda kukuyamba okuba nti osamba paka omwagalwa olwagamba ati hani nkoye teri kulega kuteka ku pressure aa ate bobo tutte chupa zino 5 no zimalayo chikuletira kuba nti togenda kubanga obeerera ku ddagala ng'onywerera nedda ekyobo kimaze osigala olina amanyigwa gali nnomo ate ng'ekyo kimaze togenda kuddamu kubeera ku byaddagala buli kaseera spaghetti kamanya mani power lyeddagala lyokka erigenda okuyamba nga kino ekicupa kimu bakinywera ennaku 2 kitegeeza dozi ziba ecupa zino 5 kitegeeza ecupa oba ecupa 5 oba ogenda zinywere ennaku 10 obenga oli kigalo kansubire tuli bumu spaghetti kamanya nga ecupa emu eno eba ya mitwalo esatu kitundu njagalo je ng'okimanyi oba okuba essimu ng'omanyi nti mbutuufu kino kya ssente bwe ziti kansubire tuli bumu so kakati spaghetti kamanya kati tu erusi tuteragoba okuchiba kirungi n'otwalirako na lino lino lyo baliita zinazi na mani power lino lyo liyamba okugogola emisiwa kati obo bitutte bibiri gwate obo layini sengole kigalo bot kasubire tuli bomo eno eyamba mimba bumaze lino nga mpozi zinazi naye abawa mitwalo ebiri zokka jangunga price ogitegedde bulungi nnyo osobole okubanga oyanguyizibwa kati abalumizibwa amagumba abalumizibwa amagumba lino lyeddagala lya magumba lino ligenda kuyambako okuba nti nno toddamu kubanga olubeera lugojamye liyamba abanumizibwa emigongo mu joints zino mu mbaluka lino lizaamu amazzi agabadde gawedde mu joints joints so zino ezibanga oli maridadi sana tojja kuddamu kubanga ofuna buzibu lino lino bali ya mitwalo esatu kitundu zokka likujjanjabanga ecupa dozi zibe ecupa 5 abamu mumanyi ogulira abantu bammwe ecupa zino 5 ecupa emu omwagalo wafuna change notadda ate waite banga amaguma ne gaddamu badde nkusaba ogulire ddala dozi oleme kumwaga omulwadde waleme kubeerera ku ddagala buli kaseera buli lw'otwala dozi oba ekintu kino ogenda kivaamu omulundi gumu omwagala obenga oba omwami wo oba mwani oba jjajjaawo oba ssengaawo kojjaawo obenga omujjanjabidde ddala ekyo nga kiwedde ng'ekyo kigobye lino ly'eddagala ly'amagumba erigenda okubanga litereeza omuntu wo aterere bulungi nnyo eddagala ly'amagumba kansubire tuli bumu tulina eddagala lya sukaali diabetes lino liwonyeza ddala sukaali n'owonera ddala completely nga dozi zibe cupa 10 eza sukaali nobanga ogenda kubanga otererera ddala maridadi sana jangu mu office twogere lema sukaali kutireeyo okitegeera kansubire tuli bumu lino lyeddagala lya ulcers wano tuziwonyeza ddala mu otusaba research center lino liba ligenda kukolerako ddala bulungi owonere ddala ulcers kansubire tuli bumu ulcers nga lino ecupa eba ya mitwalo era esatu kitundu nga ulcers zeba ecupa 5 zokka ngezo ulcers ozikubira n'ozigamba nti mugende muluma abaleera ffe twagenda ewa Kojja Bashir ne tuwona nga tusinganibwa kwa Ivale Plaza opposite Pioneer Mall Parking akati nina wanene eddagala lya kandida kandida ono gwe ngenda okusembayo mbate mbasibule mbainga mbalinze kwendi wano ku ofiisi mbalindiridde mujje mwejjanjabe.
Dineddagali ya candida. Candida ayambachi. Dineddagali no liyamba likola ebintu bisatu omulundi gutya gumu. Dineddagali ya candida liwonya candida mu bachala ne mu bami, liwonya infection yonna wansi wa bitundu by'omukyala ebyekyama songa liwonya ne ku kabotongo. Nga kisinziira infection ekumazeeko bbanga ki otusanikira mu dozi za chupa 5 bwebange ekuluddeko sobola okutwala chupa 10 bwebe kuliriddeko ddala zisobola okuba chupa 15 2 kisinziira okozeseza bwangu ki okujja okwejjanjaba candida ono tumuwonyeza ddala nobanga otereerera ddala bulungi maridadi sana ngechupa zino ziba chupa yo kisinziira oze mu ofisi obulwadde bukumazeeko bbanga ki. Jangu wejjanjabe, jangu owone. Bangi lino candida, infection, kabotongo, bye bireetera abaami abamu okubulwa amaanyi g'ekisajja. Era nga kabotongo, infection, candida, bye bireetera abakyala okubulwa amazzi g'ekikyala. Gwe n'ova eri direct n'ojja kugula water flush. Naye nga tosoose kusooka kwejjanjaba nakuggyawo cause ki ereetedde okuba nti gwe tomalangako, gwe topisuulangako mazzi. Kakati mbalagirira, ntijangu kwa Ivale Plaza, opposite Pioneer Mall Parking, ku level 3, room 13. Aha, lebo tuka, uja kumanga, oyanirizi wa conception, waluwa mchala, jakwani, liza bulungi nyo. Uba, osubaba abuze, nsobo nkusaba okube ku 0756, 38, 68, 36. Uba, okube ku simu ya Kojja Bashir, ku 0704, 34, 3291. Kugambye gwabuze ngobaddo jjane nobula kuba ku 0756386836. Kale nga tusinganibwa kwa Ivale Plaza opposite Pioneer Mall Parking ku level 3 room 13. Yingira mu kizimbe buza madala we gali linya linya paka ku level 3 ojja kula n'ekipande ekinene kulika ekifaanana wagamenti ya level 3, room 13. Kale mbagala nyabagala balungi. Amanya ni dewazi. Kwa hizi Kojja Bashir. Bye bye.